Maze akabanga nga ngoberera peegi y'emboozi teba nkadde. Era sitoole z'omuzeeyi oyo zazzanyumye ezisinga zibeeramu ebyokuyiga nfufuulu bw'oba oziwadde obudde. Naye emu ku mboozi ze yanyumya eyankwata omugamba ye sitoole y'omuyizi eyabba essaawa ya muyizi munne mu kibiina. Omuyizi yabba essaawa ya muyizi munne mu kibiina, gwe babbidde essaawa n'alipootinga ewa kiraasi ttica. Kiraasi ttica ku muyiggo gw'okunoonya essaawa y'omuyizi we yagamba abayizi mwenna muzibirize. N'agenda ng'akwata muyizi omu ku omu mu nsawo, omu ku omu mu nsawo, omu ku omu mu nsawo paka lwe yazuula essaawa. Bwe yazuula essaawa n'abagamba kati muzibule. N'akwata essaawa n'agiddiza nannyiniyo. Naye omuyizi ono eyali abbye essaawa ku muyizi munne, amameeme gaamukankana ng'alowooza either agenda kugobwa mu ssomero, agenda kukubwa emiggo, ate agenda kuweebuuka eri bayizi banne teweerabira. Nti ensoma z'edda abayizi baasomanga bakulu era abamu ne mu bibiina ebisooka baalinanga obusobozi obukwana abasomesa, baalinga bakuze. Meaning ono mu be yali agenda okuswalira mwayinza okubaamu ne girlfriend we. Surprisingly, wakati awo nga mweraliikirivu, ttica teyayogera ani abadde abbye essaawa. Jjukira bonna yabagamba nti muzibirize ng'ali ku muyiggo ogw'okunoonya essaawa. Yafunamu ekyokuyiga kinene nnyo era teyaddira muze gwa bubbi. But the question is, singa yaddamu n'akola ekintu kye kimu, musomesa yali muzibiikirizza? Teweerabira nti ne musomesa mu kuyigga essaawa wakati ng'abayizi bazibiridde, naye yazibirira. Nga bw'ataayagala kuswaza muyizi we, era teyayagala muyizi we aswale ne gy'ali nga ye. Senga omuze ogwo gwaddamu omulundi ogwokubiri, musomesa yalinoonyezza ng'azibirizza, era bwe yalizudde agibbye yali muzibiikirizza. Meaning bw'okola ensobi esooka ne bakulaga nti bakutegedde, kaba kabonero akalaga nti weebuulirire. Ensobi ey'okubiri oyinza obutasobola kusimadduka. Teweerabira nti waliwo enjawulo wakati w'ensobi n'omuze. Bw'okola ensobi n'ogiddiŋŋana gufuuka omuze, ate omuze gusobola okufuuka ogw'obulabe eri banno. Gyamu ekyokuyiga ggwe alaba vidiyo eno.